misingi. Mbalamusiza mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Mukama atukuuma, yebazibwe Mukama abakuuma, yebazibwe abalabirira erudde eyo, yebazibwe atulabirira erudde eno. Mukulikeeyo mu Sunday service mbakulisaayo wadde mwabadde muli waka naye era ewaka awo kati Mukama we yeroboza okubanga abantu webasabira. Mwebale abawaddeyo ennyumba zammwe, mwebale abawaddeyo kompawundi zammwe, mwebale abeewaddeyo okunoonya Mukama nga mumunoonyezaawo we muli. Nakyo kyakuggwa, kijja kuggwa. Mwebale abasabi, mwebale abasiibi, mwebale abeegayirizi, mwebale abakkiriza okukolera Katonda mu kaseera akafaanagana bwe kati. Ekisibo kigenze kitya olunaku olwaleero? Ennaku 30 zifunze. Wetwogerera tusigazaayo ennaku 10. Wetwogerera tusigazaayo ennaku 10. Bravo mwemwe n'abatayosezaamu wadde olunaku olumu nga muzitwaliriza mpola mpola. Olw'okubanga mu House of Prayer tusiba ennaku 14 bangi abaasibako 14 ne bawulira nga tebeeyongerayo kati zo ne bagenda nga beeyungako mpola mpola. Naye nga bwe nabasabye olunaku olwajjo nabasabye zino 10 ezibulayo ze tugenda okutandika. Ezibulayo tujjuza 3 kubanga olwaleero ziri ennaku z'omwezi 20 lunaku lwa Mande mwezi gwa Sebutemba. Ezibulayo mbasaba tuzikwasaganyize wamu 10 ezibulayo. Katonda tumukaabirire eggwanga lyaffe aliwonyeze ddala. Bayibuli egamba nti abantu ba Katonda bwe bakuŋŋaana ne beetowaza mu maaso ge ne beenenya era ne baleka amakubo gaabwe amabi, Katonda tagaana kukka makkati gaabwe era n'abawonya. Era nzikiriza nga waliwo okuwonyezebwa kungi okugenda mu maaso. Kuba n'abawonye bonna tewaliwo n'omu yali alabye ku ddagala nti lye lino eriwonya COVID. N'ate nga mu Uganda abantu bawonye, mu nsi yonna abantu bawonye, ng'endwadde gye bawona y'endwadde etaliiko ddagala. So twagala kwebaza Mukama olw'ekyo. Era nga tukkiriza nti Katonda agenda maaso n'okuwonyeza ddala ennaku zaffe 3 we zinaggwerako. Kyemanyi n'owekitiibwa pulezidenti w'eggwanga lino ajja kuba avaayo okwogera wa ministry ne gavumenti we bayimiridde ku nsonga z'okuggulawo amakanisa, amasomero n'ensonga endala nnyingi zajja okwogerako. Tulina obujulizi bungi nti we twatandikira ekisiibo e Masaka ng'ebijambiya bikutte wansi ne waggulu. We twogerera e Masaka beebaka kutulo newankubadde nga wabadde ate waliwo ebibaluwa ebitambula wano ne wali, naye at least ebibaluwa tebitema muntu. Ate nabyo tukkiriza Mukama ng'akwata ku abo ababadde babikola okubanga balokoka bulokosi bakyuka. Alokolera awonya, ate tena gw'atasobola kulokola. Obanga yalokola Sawulo eyali omutemu ng'atemula ekkanisa n'amufuula Pawulo omubuulizi w'enjiri. Nolwekyo na buli mutemu yenna asobolera ddala okulokoka awali okusaba ne tunoonya Mukama, ekyo kisoboka. Obujulizi bungi era obuulira ku leediyo ne weewuunya, ate nga tonabuulira ku leediyo ffe bututuukirako eno kubanga babuweereza ku simu yange. Mbeebaza nnyo nti muyize okubulikoodinganga bwe buteekwa okulikoodingibwa. Mwewa space n'oba nga wolikodingira tewali noise, n'oweereza obujulizi wamma, n'oweesa Mukama ekitiibwa mu nsi yonna, ate n'oswaza Setaani mu nsi yonna. Obujulizi bungi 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 bungi. Obukyayokya bwe buno bw'ekkanisa yaffe okubanga yeekozeemu omulimo n'ebanga esobodde okukiryalinga ssente za satellite. Bannange tukubireko Mukama engalo ez'amaanyi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tetukirabangako naye waffe Masaka bagamba nti sikirabanga yamala n'akiraba. Naye kyabadde ekyewuunyisa nnyo nti ssente entuufu ze twetaaga zaggwayo Lwakutaano lwakuba twali tunaba consultinga banks. Naye bw'olaba nti ku Lwomukaaga abantu baawaayo nnyo, olaba ng'ezaayiseemu
zavudde mu kuba nti abantu baali bawaddeyo nnyo ku lunaku lw'okutaano baali bawaddeyo mu nnaku ezo 12 ezaali zisoose emitwalo 7 egya dola gyakuŋŋaanyiziddwa omugatte ennaku 13 naye ne gitabeera 7 gyokka wabula ne muyitamu n'omutwalo gumu mu 1900 twebaza Katonda accountability twagikoze twagambye wiiki eno yakwebaza era kati bwe ngenda mu break bwe naagenda mu kalango akalango ke tujja okugendamu kajja kuba katwebaza bwebaza ku Salt FM ne ku Salt TV kalango kakwebaza wiiki namba kubanga tubadde tukubirawo akalango akasaba tukwatagane tukiryalinge satellite so nolwekyo mu programu zaffe zonna akalango okowulirayo kaba kakwebaza era bwe naagenda mu break mu misingi akalango okogenda okulira kajja kubeera kakwebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo bangi abaamisinze kubanga ate babadde balina okulinda emisaala gyabwe babadde balina be babanja gwe kati osobola oziteekayo ng'oziteekayo lwa kuzimba Pentagoni ozitwala ku akaunti ezimu kwe tubadde tutwala ng'ozitwalayo lwa kuzimba Pentagoni naye ekikwatagana ne satellite project ya badde successful era yaggaddwawo ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 19 olwaleero lwa Monday era olwaleero ssente tuzisasudde twebaza Mukama tugenda kwenjoyinga satellite omwaka mulamba tugenda kwenjoyinga satellite omwaka mulamba ng'ogyeko okwenjoyinga satellite omwaka mulamba ku TV naye ne radio zaffe twaziwanika zonna ku satellite so musekiwalinze omwaka ogutalina kutaataganyizibwa ku Salt FM ey'Embale Salt FM ey'e Busoga Salt FM ey'e Mubende Salt FM ey'e Mbalala Salt FM eya Fort Portal mumaze okusekiwalinga omwaka mulamba ogutalina kutawanyizibwa mwebale nnyo mwebalire ddala okuwanika ekigambo kya Katonda ne mukiteeka waggulu mu mulembe guno omubi mu nsi yonna mulembe ogwakyama ogulwanyisa buli kigambo kya Katonda nabagambako wiiki ewedde ku mwami omusambi omupiira gwe bayita Neima nga ttiimu gy'erimu abakulu baayo abagikulembera bamukoleddeyo ka contract akalala akatakwatagana na musaala gwe ka buwumbi nga 5 ka millions 5 eza pound millions 5 eza pound oba eza euros ziba zisingana mudoze zigenda mu 6 nga buli mwaka bagenda kuzimuwa nga bazimuwa nga bazizikako ebyobufuzi ne bagamba nti bw'anaamalangako omwaka nga talina posti gyakoze eri political era nga talina posti gyakoze eri religious akakasente ajja kugendanga nako nga akasente ako tekakwatagana na contract tekakwatagana na musaala tekakwatagana na ndagano gye balina kapya kasente kapya bakataddewo ne beekwasa mbu bw'anaamalako omwaka buli mwaka gwanaamalanga bajja kwongezangako kasente kasitaba nga takoze political posts era nga takoze religious posts naye nga kyabadde asinga okukola nga mumanyi abaana bafa mu Brazil baagala nnyo Katonda eddiini gyeri nnyo ewaabwe era mubalabye bakafu baani nga babikkula t-shirt zaabwe ezajjaze ez'emizannyo n'olabanga munda taddemu Jesus loves me, Jesus loves you, I'm born again, get saved bwe bityo kakati ne ku social media zaabwe babadde babiwandiikako kati Neima bakizuula nga ayina following nene omulembe mwe tuli ne bagamba nti tumugaana tutya ebyenzikiriza ye byokka kwe kuzizika ne baleeterako ekyebyobufuzi naye nga Neima tapostingangako ekintu kya byabufuzi kati endagano ne bagikolanga akalagaano kapya nti bw'abanga tapostinze byabufuzi era nga tapostinze byanzikiriza bya ddiini okumalako omwaka emiliyoni za
pound zinga 5 beza euro zinga 6 ezajja genanga nazo. Amawulire agatali marungi nnyo gali bwe gati. Akasente kabadde kanji Neema nga munnaddiini obanga ayagala Katonda yazitoowereddwa akasente yakasayininze. Nabagamba nti nja kudambawe update. Akasente yakasayininze era tagenda kudamu kupostinga bintu byekuusa ku Katonda. Kati ajja kuwandiikangako bya mizannyo byokka. Tewaliwo ka God bless you, God is good, God, anywhere God, all Jesus, tebiriyo. So Neema agenda kubuukangawo n'obukadde 5 obutali bwa contract ye, obutali bwa musala gwa mwezi. Kasiimo kakuba nti akoze kye baagala, akoze empisa ennungi. N'ata postinga kintu kyonna kyekuusa ku Katonda. Nolwekyo talina gwasenze kukkiriza nti Katonda waali. Talina gwasenze kukkiriza nti Katonda yamukozesa. Talina gwalowoozesezza nti Katonda ayamba kinene mu talanta ya Neema. Ekyo bakisasulidde. Akasente yamaze okasayininga nabagamba nja kudda mbagambe bw'anaaba asayinize. Ngina mukwano gwange omuyanga nedda abaana ba Brazil baagala nnyo Katonda. Oyo Neema ayagala nnyo Katonda tajja kubisayininga. Mukwano gwange ndowooza kwoli nkutegeeza yasayininze oba oyagala gendayo okwebusa ekyolabe. Yamaze okusayininga obutaddamu kwogera ku Katonda. Lwaki ndeese story eyo nate? Ngireese lwa nsonga emu nti bali mu kugula abantu nga balina ku social media just baleme okwogera ku Katonda. Bagula abantu ng'endagano bagiziseemu ebyo nti toyogera ku byobufuzi, toyogera ku byeddembe ly'obuntu, toyogera ku biki n'ebyenzikiriza, toyogera ku kantu konna akali religious. Naye nga kye baabadde banoonyeza ddala kyekino eky'obutayogera ku nzikiriza kye babadde banoonya. Bino tibalina kye babyagaza. So Neema yasayininze era bamufollowinga ku Twitter, ku Facebook n'ebisigadde byonna bye mukozesa Instagram na biki. Temugenda kuddamu kulaba nga Neema ayogedde ku Katonda. Kakati baba gagga baga nti ezo ziba mpisa nnungi. Ajja kuba wa mpisa. In fact akasente ke bamuwa bakamuwa lwakuba akoze empisa ennungi tayogedde ku Katonda. Ezo bo baziyita mpisa nnungi. Kati ne nkugamba nti gwate nga bawaayo ssente abantu baleme kwogera ku Katonda ku social media oba ku media. Gwate wawaddeyo ssente oba watusabidde essaala Katonda ayogerweko. Ate ayimusibwe waggulu nnyo abere nga ayogerwako okuviira ddala ku satellite. Akadirisa kaffe ke tulina ku satellite wayongedde okassa ekiwalinga, wayongedde okanyweza Katonda ayogerweko. Tolabanga kye wakoze kya bbeeyi. Bali babasasula Katonda aleme kwogerwako. Gwe basasudde Katonda ayogerweko. Omulimu gwa Katonda wagwagaliza kubeera waggulu. Oyinza oba tuwabadde na ssente naye Katonda akebera mutima obadde oyagala era obadde oyagaliza. Oyinza okubanga ssente z'obadde okyalinda nninde ate nga okimanyi nti abantu baagala Katonda bangi ng'eringa competition. Abantu baweerayo ku competition teziggwayo ng'ezange tezinnaba, teziggwayo ng'ezange tezinnaba. Ne bw'oba tuwasobodde kukikola nga tuwasobodde kukimeekinga olina omukisa kubanga Katonda akebera mutima. Katonda akebera mutima. So matches abalala investment yaabwe yakujjayo Katonda waggulu. Ate ffe investment yaffe yakuyimusa Katonda waggulu. Wangi matches abalala naddala n'abagagga ennyo ng'abo oyina ttiimu namba ne mugamba nedda Katonda ave ebintu bino. Mwebale nnyo abayingizizza Katonda mu bintu byammwe. Mwamuyingiza dda naye ate ne kino mwamenye likodi. Mwamenye likodi dollars 7,000 si ssente ntono. $7,000 si ssente ntono. Naye nze
waliwo yangambe ne musumba bujingo oyimusa otya okukkiriza siganya okukkiriza kubeerawo naye nesiga katonda eyantuma eri abantu be n'ekirala kyenjagala onootinge nti abo bonna abataagala njiri tetwetaaga naffe essente zaabwe eno ekkanisa n'eno midiya temulimu mukono gwa muzungu nkiddemu eno ekkanisa gye bayita House of Prayer Ministries International ne midiya eno eyitibwa Salt Media Group of Companies omuli Salt FM, Salt TV platforms zonna kwetuli awo omuli apps ezo zolaba tuzisasulira sente empitirivu tubabuulirako bitono okujjako okuteeka ku YouTube ne Facebook ebyo bye bitatukostinga nnyo naye ekyokuteeka Salt Media app n'olaba nga tevaayo mu Uganda eba internet y'amaanyi ate nga n'ebweru gye tukonekitinga batusasuza app n'ebeerako essaawa 24 oba okitegere kyeŋŋamba naye byonna bye tukola ebitwala ssente mu midiya eno temulimu mukono gwa muzungu ekyo tukyebaliza katonda kuyitibwa okuva eri katonda ekyokubiri ekirimu kiri kimu kyokka nti mmwe bannayuganda abali wano n'abali ebweru mmwe mukyekolera mmwe bannayuganda abali wano n'abali ebweru mmwe mukyekolera. This is a Bible-based ministry and so indigenous that we have never received any funds externally. Not at all. Can you imagine? It's a Bible-founded ministry, House of Prayer and Salt Media. One came before the other, but they are the same. Do you understand? But we have never received any external funds. It's an indigenous church. It's an indigenous media. It's like that. Tukyebaliza Mukama. Ekyo kigenda kuweesa mmwe omukisa. Kigenda kuweesa eggwanga lino omukisa. Kigenda kuweesa abaana baffe omukisa. Okuba nti tulinayo obuweereza Katonda bwe yatuwa ne tubukola nga temuli mukono gwa muzungu. Buweereza bwa wano. Buweereza bwa wano. Services etufuna ez'abazungu ng'ezo satellite tubasasula sente zaabwe. Ekyo Katonda kikoze mulembe gwaffe. Kanisa nyingi ezaameruka mu Uganda ezaazaalibwa ezaayitibwa okubeera mu Uganda abaazikwasibwa ne bateesiga Katonda w'e Uganda, Katonda wa Isirayiri era Katonda wa Uganda okuzibeezaawo okuzitwala mu maaso. Ne balekerera ebisibo bangi ne batandika okulinnyanga ennyonyi olutentezi until Mukama bwe yatukolera ekyamagero n'atuwa ekkanisa ya House of Prayer. Abamu ne balyoka bakomawo okwo nga balaba Katonda gwawadde okukola ekkanisa mu Uganda tebamulaba ku nnyonyi nti atambula nabo. Ne tukola radio nga tebatulabyeko ku nnyonyi mbu tugenzeyo kusabiriza. Ne tukola TV nga tebatulabyeko tugenzeyo ku nnyonyi tusabiriza. Ne tubeera mu muyaga mungi naye gwonna nga tuguyitamu. Ne tugula ettaka Makerere wakati mu kibuga ekazi 8 n'ekitundu obukadde bwa $2 n'ekitundu nga tekuliko dola evudde bweru nga dola zivudde wano. Abantu nga bagenda mu forex bureau ne bavungisa dola waakiri n'aleeta yemu ne bagamba wa tekijja kusoboka wa tekiyinzika wa ye yani oyo ayinza tozikuŋŋaanya tekisoboka. Buli kye bagamba tekisoboka ewali Katonda kisoboka. Buli kye bagamba tekisoboka ewali Katonda kisoboka. Bagenda okulaba nga akakadde ka dola tukasonjodde neziyitamu tusasude 50%. Bagenda okulaba nga ettaka tetulimazeeyo
ettaka twalimalayo mu myezi 10 mu myezi 10 twakuŋŋaanya miliyoni za dola 2 n'okusoba mu myezi 10 wano indigenous money sente za wano ne tusasula ettaka era lye tukolerako emirimu ye Canaan land nga tumaze okumalayo Canaan land ne tutandika okwongera ku radio jukira twagenda ku Canaan nga tulina radio emu naye nga ne TV eri ku free to air kokka ne tuyoka tugende Canaan ne tutandika okola campaign mu bannayuganda bannaffe campaign yetutwala ku madaala ku TV ngegenda kudala kudala ebadde ku free to air negenda ku StarTimes eya Antenna negenda ku StarTimes eya Dish negenda ku Azam negenda ku Zuku negenda ku Go TV finally nemalirayo ddala negenda ku DSTV tewaliwo platform mu Uganda ng'onoonyako Soroti TV nekubula teriyo awo nga tumaze okutula ku ttaka lya Canaan ne tugula radio ey'okubiri yeye Mubende ne tugula radio ey'okusatu twasooka y'Embale nga tetunagulayo Ejjinja ne tugula radio ey'okuna yeye Ejjinja sente nga zikuŋŋaana kuva mu mmwe abali e Kampala nga bagamba nedda kino kye tulina katukisindike kigendeko ne mu bazadde baffe ne mu bakadde baffe ne mu bajjajja nga mu Kampala owuliro li comfortable ogenda okwebaka nga Soroti ekuwadde service ogenda okeera ku makya Soroti n'ekwongera service emisana ku mulimu Soroti ebeera Soroti buli wantu wonna so abali e Kampala ne tusonda ne tugula ey'ebusoga awo ne ziwera 4 ne tusonda ne tugula ey'embalala awo ne ziwera 5 ne tusonda ne tussaawo ey'Fort Portal yakyali bebi yekyasembye kati tukkiriza Katonda nti wanalabikirawo Masaka tujja kusonda tugule Masaka naye we twogerera eggwanga tuli kavalinga kinene nga tuli kavalinga ne Saala n'ekigambo eky'essuubi n'ekigambo ekizaamu amaanyi n'okolaga ekkubo erigenda mu ggulu Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu tewali agenda kutuuka eri kitaffe nga tayise mu Yesu ago ge mazima Yokaana 14:6 kakati ebyo ate abazungu bye batayagala abamu si bonna naye ababagaggabadde ennyo balabanga n'essente zaabwe nalyo kkubo n'okusoma kwabwe nalyo kkubo sayansi waabwe nalyo balirabanga nalyo kkubo bawakana n'akagambo akagamba Jesus is the only way to heaven bawakana nako babuuza kuleteria ki bakikola basinzidde ku kyokubanga yeri ekkubo lyokka ekibuuzo ekyo bakibuuzaako omubuulizi w'enjiri gwe bayita Joel Austin bakimubuuza mwaka gwa 2009 oba 2010 ku TV y'amaanyi mu Amerika ne bamubuuza straight nti wamma tukakase Yesu yekka lyekkubo erituuka eri Katonda tewali ayinza kutuuka eri Katonda nga tayise mu Yesu n'atandika you know kubanga ensi ya kaakano yakwewala kunyiiza bantu Katonda ne bwanyiiga wangi ensi ya kaakano olina okusala amagezi oleme okunyiiza abantu so Joel Austin ali ku rekodi ayina ebigambo birungi enjiri ennungi naye ekibuuzo ekyali ky'okuddamu Yesu kyamulema era mujjukira mu misingi giri gye natuulangamu ne omusumba Edward Kayizi Luyimbazi nga ntula ne Dennis Mukulu twaba playingira omubuulizi w'enjiri omulala ayitibwa Ben Hinn ng'agamba
mu luzungu bayina ebigambo bye bakozesa ngawulira he went mad yanyiiga nnyo n'agandika sookedde abaawo gwe mulundi ogwasooka ng'awulira ayagala akube omubuulizi w'enjiri ekikonde mu lubuto era yakifunya n'okifunyaawo ng'ayogeranga lukuŋŋaana lw'abasumba beereere n'agamba for the first time yawulira nga ayagala akube omubuulizi w'enjiri ekikonde mu lubuto oba afaafe bakubuuza batya nti yesu yekka lyekkubo n'amazima n'obulamu teri agenda kutuuka eri kitaffe mu ggulu nga tayise mu ye nodda mu folofoto doyi yavaawo nga takyanukudde naye nga oba otiiridde bwerere kubanga si gwe okyogedde gw'oyogera ku information gy'osanzeewo kigambo kya Katonda twakisangawo ffenna ab'omulembe guno Yokaana 14:6 Yesu yekka lyekkubo n'amazima n'obulamu era tuwali agenda kutuuka eri kitaffe nga tayise mu ye. Ekyo Joel Austin kyamulema okwanukula ng'ali ku TV esinga okubeera popular mu America ng'aweereddwa omukisa okwogera n'abantu abangi mass communication abategeeze abaligaana bagaane naye nga bakola ki nga baawulira abanakkiriza bakkirize nga tebalina kyakwekwasa. Do you understand? So Joel Austin kyamulema gwe mulembe gwe tulimu nti omuntu alemerera okukola ekituufu asobole okupulizinga abantu omuntu akompromisinga asobole okupulizinga abantu kyobalabanga amakanisa mangi ge tulina mu Uganda agaliko omukono gw'abazungu ebirala byonna basobola obyogerako naye tebasobola kugamba generation eri mu kwononeka nti ebisiyaga bibi kubanga n'enjiri bagibulira mu luzungu ate bakama baabwe ababawa ssente bawulira nnyo oluzungu ate abamu basiyazi kati bano abasiyazi baffe abaawana aboogera oluzungu ne lubayita ne mu nnyindo ekintu kyebeewala okwogerako n'amagezi gaabwe gonna kwe kulabula abavubuka nti ebisiyaga Katonda abikyawa era yayokya ensi newankubadde nga yaddamu n'aga nti tagenda kuddamu kukola bw'atyo naye yali akimaze naye era ekibonezo ky'abasiyazi weekiri kiyimiridde naye olw'omulembe gw'abantu abatya okunyiiza abantu naye nga tibatya kunyiiza Katonda ekisiyaga kigenda mu maaso. So tubeebaza ebyo byonna mbyogedde nga nzimba gye tuvudde okujjukiza oyo abadde yeerabiddemu ate n'okutegeeza omupya yakatwegattako nti ekitubuulizisa enjiri eyo gye wataddemu ssente zo nti ebeere ku satellite ebeere ku mirongooti gyonna ereme kutagala mu omwaka mulamba kampeyini bwetu tuligiddamu mu gwa 8 omwaka ogujja kuno nera twaliddwa gikola mu gwa 8 nga 13 naye olw'embeera gye twalimu ne tugamba negayirira ne mbagani mutulekeemu mu gw'omwenda tujja basootinga twabasootinze naye enjiri gy'osponsalinga gy'oteekamu ssente si njiri nnyangu era nsaba Katonda akwongera obugagga akwongera amaanyi gw'obeere mugagga agamba nti ekigambo kibeere waggulu okitegedde. Twetaaga enjiri enzijuvu, twetaaga obulokozi obujjudde, twetaaga obulokozi obutya Katonda. So fe abamu tubonyebonye n'abali b'ebisiyaga okusinga b'olowooza byolabako kungulu ebibeere bitono naye nga bali wano bafuna ssente z'abazungu enjiri bagibulira mu luzungu olukambwe kye batayogerako kyekisiyaga kyokka basiyaza abaana abavubuka bangi nnyo balina kulwanyisa bujingo naye bujingo tebamusobola kubanga bujingo aline Katonda ate Katonda ye nannyini bantu kyobalaba ne bwe mba nzeetaaga seetaaga ate nange kulinnya nnyonyi ntandika okompromisinga gonze mu njiri nyina kuyimira wano we yaŋŋamba nti bujingo nkusindise mu kibuga genda osabe n'abalokole n'abatali balokole
ebintu byonna bye baagala ŋŋenda kubibawa. So bwe mpeereza obulungi kye neetaaga nkyogerera wano era ne mukikolerako wano amazingire nti mukikolako mu bbanga erisinga obutono okusinga ne ku eryo lye tuba tutaddewo. Naye abali b'ebisiyaga era bwe mba njogera ku TV babaako ne ku radio babaako, mbategeeza temulina kye muli nkola, temulina kye musobola. Kye muba mukola mugambe abazungu bonna tebampanga wadde 10, kubanga ffe si ye soosi yaffe. Soosi yaffe si y'abali b'ebisiyaga, ate era soosi yaffe tetutuma kwonoona bavubuka, tetutuma kwerungiya eri bantu, etutuma kwogera ku oyo omulungi ye Katonda. Omulungi ali omu ye Katonda. So mwebale okuripresentinga omutima omulungi ng'ab'omutima omubi bwe bongera okutubonyaabonya. Naye n'okubonaabona kwaffe tukusanyukira kubanga kyawandiikibwa nti tulifuna 10 ku 10 ku nsi, naye n'okuyigganyizibwa. Amagezi g'abali b'ebisiyaga abalina amakanisa amanene mu Kampala gaba gabalimba nti bwe banaakola bwe bati banaasobola okusimbulawo omulimu gwa Katonda guno, tegusobola kuvaawo tebakulimbanga. Nze ne bwe nvaawo gwo gusigalawo, era Katonda aleeta ate omukambwe n'okusinga nze. Naye ndi musanyufu nnyo nnyini nti gye muli ebweru n'abali mu Uganda bwe muwulira akantu konna akeetaagisa to maintain the standard of this message, you intervene. It is my prayer that before you even pray, the Lord himself intervenes in whatever disturbs you, in Jesus' mighty name. So njagala mubeere proud, njagala mubeere basanyufu, njagala mwenyumirize mu Katonda ate ne mu bulamu bwammwe nti omulimu ogwa House of Prayer gukolebwa bannayuganda pure. Wangi mubeere basanyufu, mwenyumirize, musanyuke, tokwatibwa nsonyi kwogera na Katonda ku mirimu gyo, kubanga naawe oyingira mu gigye. Mu kaseera ng'eriya abantu abasasula ne bagamba omuntu gwomanyi nti ali popular, ne bamugamba toddamu okupostinga Yesu tujja kuwa obukadde 5 obwa dola bwa bwereere, obwa pound oba euro, bulinga obw'obwereere. Naye olwo baba bawanyisa emyoyo ne sente, kubanga Neema babadde ategeeza nti Katonda mulamu, Katonda yakikoze, Katonda yayambye, yeebaza Mukama olwa golo zaateeba, bamuganya okuddamu okwogera ku Katonda. Naye n'atasiima nti ekirabo Mukama kye yamuwa kimuwa buwumbi na buwumbi, n'agamba na buli kabusike emyoyo bagizikirire. Kati ekyo mmwe kye muwangudde, mwandisigaza ssente zammwe n'okuba temuzirina, naye mu kaseera we mwetaagira ate we mukoledde ku nsonga ennene efaanagana bweti. Mu kaseera we mwetaagira we mugambire nedda tuteeka okukola ku nsonga ennene. This is a noble cause. So it is up to me to keep the standard of the gospel, to keep the standards of integrity, to keep the standards of accountability. I am accountable to you and I'm accountable to the Father who called me to do this ministry. Mbebaza era ndi musanyufu. Mukama abampeera omukisa kankomewo mpumulemu katono era nteekeyo akalango kaffe akebaza ate tuddeyo tusome mu kitabo kya Esther. Mwebale okwagala Katonda, nsaba abanjagalire nnyo mu linnya lya Yesu. Amina. Tovaawo kankomewo. Soul Television, Femunyo. Webali taata, webali okutwesiga n'emirimu gyo, webali okutwesiga n'enjiri yo, webali okutwesiga, webali okututeeka mu mitima gy'abantu mu kaseera akazibu bwe kati. Emitwalo 7 abantu ne bagikuŋŋaanya, ejja dola ne bayisaamu omutwalo mulamba
mu kaseera bwe kati abantu ne bakuŋŋaanya emitwalo 7 egya dola. Twatandika ozikuŋŋaanya ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi gwa Sebutemba okutuuka ng'ennaku z'omwezi 18 z'ennaku 13 zokka sente ne ziba nga ziweddeyo, nga twagala emitwalo 7 egya dola tusasule instead of emitwalo 7 egya dola. Mu nnaku 13 abantu Mukama ne baleeta emitwalo 8 egya dola n'okusoba. Mwebale Mukama, tufukamidde ku kwebaza gwe Mukama okutwesiga, tufukamidde Mukama okwebaza okututeeka mu mitima gy'abantu, tufukamidde Mukama ku kwebaza olw'okutuwa omukisa abasajja n'abakazi bonna gye bali bafukamidde nga bagamba weebale kutukkiriza kuyingira mu mirimu gyo tukole naawe, nga bagamba weebale Mukama kutuwa opportunity kuyingira mu mirimu gyo tukole naawe, nga bagamba Mukama weebale kutuwa opportunity. Mukama ng'oggyeko okufukamira tukwebaze Mukama. Nze ne Susan mukazi wange tufukamidde mu maaso go ne mu maaso g'ekibiina ekinene kye tutalabyeko na maaso ne bakolera eyo ne bagenda mu banka ne bakola kyonna ekisoboka, ne bawulira okusaba kwaffe, ne bawulira omulanga gwaffe omulungi. Tufukamidde okubasabira omukisa, tubasabira omukisa gwa Ibulayimu, gwa Isaaka, omukisa gwa Yakobo, omukisa gw'abatume bonna, omukisa gw'abannabbi bonna, omukisa gw'ababuulizi b'enjiri bonna, omukisa gw'abasumba bonna, omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Tunaagubasabiranga bulijjo. Mukama bayimusizza enjiri ku satellite, yimusa emirimu gyabwe, basasudde omwaka mu advansi, basasulire mu advansi ebyabwe, bawonya amabanja mu mirimu gyabwe, bawe kapita abamu bawaddeyo nga tebalina, baggulirewo enzigi z'amawanga, bakole bulungi Mukama. Tusabira abo bonna abaleese, ne tusabira abo bonna naawe boolaba mu mitima nga babadde baagala kuleeta naye nga tebalina, bawa omukisa Mukama ogukatiddwa ogusuukundiddwa, omukisa ogw'omuyiika mu linnya lya Mukama Yesu, amiina. Twagala era kubeebaza nga tukyafukamidde. Mwebale tuweesa kitiibwa, mwebale tuweesa ekitiibwa. Sikirabangako, si kyangu mu kaseera bwe kati okubasaba emitwalo 7 egya dola ne muleeta emitwalo 8 n'okusoba. Mukkirize nti tufukamidde okubeebaza. Mwebale, temujjanga okwo. Mwebale okuwanirira obuweereza Mukama bwe yatuwa. Mwebale, mwebale obutawuliriza kigambo kyonna Setaani kyayogera. Mwebale obutawuliriza bigambo by'abantu. Mwebale, twayogera ekigambo ono nayogera ekigambo ne ŋŋamba nti Mukama gwono yogera n'abantu bano, kubanga omanyi nga sajja kunoonya byange era sinoonya sente zange za kucakala. Mukama n'oyogera nabo. It's been amazing. N'ennaku ze twayogera tebaazimazeeyo. Ennaku sente zaawera Lwakutaano, ezajja ku Lwomukaaga ze zaaleese ensuusuuba, ze zaaleese okuyitamu. Akalango kano kagenda kumala wiiki nnamba nga kali mu misingi, nga kali ku social media, nga tufukamidde bwe tuti okubeebaza. Atalabye leero onolaba enkya oba olunaku olulala lwonna, naye tusiimye era mutulaze omukwano. You have made a big statement in our hearts, on the earth and in heaven. Katonda abakole bulungi era abasanyuse, abaviireyo Mukama. Abakole bulungi Mukama era abasanyuse. Tulina essuubi nti byonna ebyatutumibwa bigenda kukolebwa. Obudde bwonna Mukama bw'atukolera ekyamagero ntufuna leediyo Masaka gye batunda, tujja kujja gye muli tugulire wamu leediyo Masaka, wabeereyo leediyo. Bali ku TV ne bakaabira leediyo, kuba TV ebeera amayumba matono. Ekirala, yongera okusaba, tujja kuzimbira Mukama ennyumba etabeerangako mu Afirika. Wano Pentagon tujja kugizimba. Pentagon tujja kugizimba nga tugase wamu amaanyi. Obanga tusobola okusonda $252 million mu nnaku 12
kitegeeza ne beziba biliyoni zimeka mutima gwe gumu katonda y'omu maanyi ge gamu mukama agenda kikola abatuweera omukisa yesu. Soul Television Femunyo. Mukulikireyo ddala nkyebaza era wiiki eno yonna ngenda kwebaza mwebale nnyo nnyini mwebalire ddala mukama abatuweera omukisa. Olwokutaano we twakoma mu kitabo kya Esther nga twogedde ku kuzuula omwami kye yeetaaga kubanga Esther omwami gwe yafumbirwa li kabaka. Kati naawe kuba akafaananyi kabaka ayagala ki? Ensi eba ya kabaka. Katonda addira obuyinza bwe n'abwawulizaako okuba kabaka. Obugagga bwonna obuli mu nsi eyo buba bwa kabaka. Kati kabaka oba ogenda muwaaki? Kyobalaba abagagga abantu abatabatuuka babula ekirabo kye babawa. Osobola okwagala omugagga naye n'otabulwa n'ogamba n'amuwa ssaati n'amuwa mmotoka muwe engatto n'amugulira mpale omugagga n'obulwako ky'ogenda okumuwa. So nga naye aba nekyeyeetaaga mu kwetaaga okwo okuba nti ekirabo kiba kirabo. Ekirabo si bugagga guba mutima. So omugagga oyo gw'olowooza nti ne bw'onoomutwalira Range Rover terina kyegenda kumugasa, mwattu osobola omutwalira akatambaala n'asiima. So omugagga kizibu ofuna ekirabo eky'okumuwa kubanga tulowooza nga byonna aba abirina. So kati bw'obeera ng'oli muka kabaka oyinza kumuwa ki? Kati Esther bw'afumbirwa mu maka ga kabaka Akaswero mu kitabo kya Esther twali tusoma mu ssula ya 5 ne tukizuula nti amize ppini ayingidde ennaku 30 talinaamu kisanja kye. Waliwo yabadde amubuuza nti kaddulubaale kitegeeza ki? Kaddulubaale kitegeeza mukazi wa kabaka oyo ali official, oyo ateekeddwa okuzaala kabaka addako. Ndowooza mwena muyinza oba nga mukibuuza kuba nayogera ku nnyambala najjayo ebyambalo bye by'obwa kaddulubaale. Kaddulubaale kitegeeza mukyala wa kabaka ali official. Bakabaka baba n'abakyala bangi naye oyo gwe yawassa officially yateekwa n'okuzaala omulangira agenda okubeera kabaka. Ayinza okuzaala abaana bangi nnyo era bonna babeera balangira. Naye bwe babeera nga abaana abo si baana ba kaddulubaale. Kaddulubaale bw'atafuna mukisa kuzaala mwana agenda kusikira ntebe ya kitaawe. Ate olwo muganda wa kabaka yaba agenda okutula mu ntebe singa aba waali. Ate muganda wa kabaka bw'abanga taliiwo naye nga bonna bagenda eri mukama. Ku baana abo abali official ab'abaganda ba kabaka abalangira abo, ku baana abo kubalonda omwana anaatwala eŋŋoma. Naye abakyala bano abafumbirwa abangi ennyo ne bafumbirwa kabaka. Kati nyina kyenneewala okwogerako nendoza kankyogere kisobole okuvaamu bulungi. Omukyala omulala Ssaabasajja kabaka waffe gwasobola okuzaalamu omwana ng'omwana tavudde mu Nnaabagereka tafuuka kabaka. Mu nkola ya Bayibuli simanyi oba mu Buganda balina kye bakyusaamu. So kyobalabanga abalangira babeera bangi naye nga bonna tebakolifayinga kufuuka bakabaka. So kaddulubaale is that official wife. Linnya lya official wife azaala kabaka aba agenda okuzaala kabaka addako. So ekyo nkinnyonnyodde. Naye kubanga bakabaka baba n'emirimu mingi era baba n'obuvunaanyizibwa bungi ate nga balina n'abakyala bangi era ndowooza nawono bwe kyogerwa era nga bwe kiri abakyala bonna ababeera mu bwakabaka kabaka bamuyita baffe.
kati n'olwekyo olwa authority eyo y'okubeera n'abakyala abangi kati nga kabaka ono Akaswero yateekawo ennaku bw'aba takuyise tolina kyonona. Ekyo twakisoma ku Lwokutaano ndowooza. Bagenda ofuna attack, Kamani abalumbye n'omutima gwe omubi, akozesezza etteeka, alitaddemu ssente, bagenda kutta Abayudaaya bonna. Singa etteeka liyitamu, yali agenda kukwata ssente empitirivu aziteeke mu bwakabaka Akaswero. Kyokka nga ye Katikkiro, naye nga Katikkiro omugagga ali corrupt. Kisoboka okubeera mu gavumenti ng'osinga ne president ssente kubanga goli wa mivuyo era ng'osobola okukola ekintu nga president oguze mugule n'oba ng'olina kyoyagala okuyisawo, olina gw'oyagala okutta oba okugobesa naye n'ogamba nti ddaamu y'egiini nja kugikola kuba waddewo ddaamu ebadde ependinga awo eyo nja kugikola. Kati Akaswero yali kabaka nga yawa Katikkiro gwe bayita Kamani nga ye Katikkiro we. Katikkiro okubanga alina omutima mubi ayagala okutta Abayudaaya naye nga mu Bayudaaya bonna olutalo alujja kuono Mordekaayi aggulawo olugi. Mordekaayi waliwo yeebuuza nti lwaki Mordekaayi Kamani yali tamwagala? Weesomera okuva ku Esite essula esooka ziri 10 zokka. Naye onoogenda okutuuka okumalako ey'okubiri ng'otegedde lwaki Kamani taagala Mordekaayi. Mordekaayi yali musajja mu Yudaaya. Eno gye baali ku mawanga. Naye ku mawanga gye baali ng'abantu basinza abantu bannaabwe. Era nga omu ku banyumirwa eby'okubasinza ye Kamani. Era nga bonna bamusinza. In fact nga kabaka atafaayo nnyo ku kitiibwa, buli muntu akimuwa ennyo kuba already kabaka. Nga bw'omanyi nti abakwasi b'ensawo babaleebeesi baagala nnyo okwessaawo okusinga be bakwatira ensawo. Kati Kamani n'akizuula nti bonna bamuvunnamira okuggyako gatekeeper, kubanga gatekeeper yalina Katonda, si wa buwangwa buno. Omuntu atali wa buwangwa bwo bwagwa mu buwangwa bwo n'olabanga avunnama balina kyanoonya kubanga kali kyeyo temuvunaanyizibwako. Era bw'olaba omuzungu afukamidde yeeyaze ali mu maaso ga kabaka baba baagala kutubba kubanga kali kyeba temukwatako. Nkiddemu bw'olaba omuzungu avunnama yeeyala yeeyanza aba ne byayagala okubba abakummishoni asooka nabuza nti kabaka ayagala kintu kweyala. Nze nja kukuta n'akalevu n'olulimi ku ttaka. Naye n'agenda okuzibula bw'ati amaaso nga tumaze okumuggyako. So weegenderezanga nnyo omuntu oyo ayagala okuwa ekitamukakatako. Kyovola ababoola bangi babasasulidde fiizi ne babeebakako. Either sente okola nkole ziva mu waluganda lwo oba bazadde bo, naye omuntu yenna bw'akwesooka atandika okukukolera by'atateekwa kukolera, sookanga kulowooza ku kye yeetaaga so si ku kino kyakkolera. So kubanga Kamani yali ayagala ebitiibwa bingi ate nga ebitiibwa bye bya ggwanga lye babimuwadde. Mordekaayi tana kyamwetaagako, ne Mordekaayi n'atakipapiramu n'aba nga tiyamutawaanya wabula nga yeetamuvunnamira kuba si buwangwa bwe. Era amanyi nti asinzibwa abeera omu abeera Katonda, naye ng'omukulu n'abantu basinza musinzi. Kati Kamani awajja omutima omubi n'agamba ono ayina Katonda kyagamba tasobola kunvunnamira nja mutta, naye nga talina bw'amutta okuggyako ng'akoze ekiteeka eky'ekicupuli. Naye nga mu bwakabaka omwo nkuddirayo okwo katono mwalimu omukazi ayitibwa Vasuti, era nga naye tiyamanya nti tebyamusaanira
asobole okuwanga ekitiibwa bbaawe wangi naye nga teyamanya tebyamusaanira ye nga laba byamusaanira. Esite Sulemu kabaka akyazaaba amasaza 17 n'okusoba ayita mukyala wa mubalage mukyala we neyeeraga. Ebyo byokulooza nti oli mukyala byaggwa ate kati kiki ekiraba kirwawo. Kirungi nnyo buli muntu oba ali mu maka oba ali mu mirimo okumanya nti bye tulimu byonna tebyatusaanira ne tubiwa ekitiibwa ekibimala. Kati abantu abalowooza nti batuuse naye ng'ekituufu kiri nti olugendo olutandika butandisi balemererwa. Abantu abalaba nga kisa kya Katonda tebamanyi na kyabaawo wabula kye balimu bakibeeramu lwa kisa kya Katonda, abantu abo bawangula. Oba tutegeregana, abantu abo bawangula. So ono Vasuti ye yali kaddulubaale in the beginning, and she despised the husband, the king. Kabaka bali agala amulage ye eri abantu naye balabe bwalina omukyala. Baali bazze ne bakyala baabwe, abalala bazze n'abakuumi, amasaza gonna gakuŋŋaanye, obwakabaka obwo bwali bunene nnyo. Munnange ng'omukazi teyeeraga ng'agaana okujja ali bize. Ono yali yamanyira omujooga. Kabaka Akaswero yali yamanyira omujooga. Ayinza okuba nga alina amaanyi mu areas endala zonna naye ng'omukazi alinga yamuteeka mu ccupa. Sometimes osobola okukola ekintu ne kirabika ng'okiyitako naye oyinza obutakiyitako lubeerera. Nkiddemu bw'okolanga ekintu n'okiyitako n'oddamu n'okikola n'okiyitako naye nga kyokola kiri improper, nga kyokola si kituufu, olala osobola obutakiyitako. Nga bwe bagamba nti osobola okulima n'olimba naye obulimba bwo bukoma. Kati naye kabaka ono yali w'amaanyi nga yasinga ofuga amasaza agasinga obunene mu nsi yonna naye ng'omukazi yalinga yamuteeka mu ccupa. Kati naye ku olwo kabaka Akaswero yali takitute ng'ekikulu, naye ab'amasaza abaliwo be baga nti ng'oli kuyoleke. Omukazi bulijjo omuyita n'akuyisaamu amaaso, ffenna atuyisizaamu olugaayu, tetusobola kuvaano ng'akyali mulamu, kubanga ekyo kye kifaananyi kyagenda okuba nga asiize eri bakyala baffe. Kye kifaananyi kyagenda okuba nga asiize eri bakyala baffe. Tetugenda kutwala bakiwagi, tekigenda na kwogerwa nti wamuyita atusisinkane omutulaga atubuuzeeko addeyo mu bibye n'agaana n'agamba ali bize. Abeera atya bize ku kabaka? Mukazi oyo nga mujoozi, nga ewaffe Masaka bagamba ni kabaka tatta naye abawuzi b'omunyama babuujjawo ne bukwatira ddala omuliro, nga bakwata Vasuti nga bamutta. Awo kabaka nga adda ku search, adda ku muyigo gwa kufuna kaddulubaale. Awo Esther wayingirirawo. Esther yatwala maka ga mujoozi, Esther yatwala maka ga mwerazi, Esther yatwala maka ga w'amalala, nga Bayibuli bwega nti amalala gakulembera ekigo. Esther yatwala maka ga musiru, era n'akikozesa n'obuganzi, era owulira ssaamu bbaawe ekitiibwa. Mordekai n'Abayudaaya baleeta ensonga n'abaga nti bannange zino ennaku kati 30 sirinaamu kisanja, ate okwesaaza mu luggya lwa kabaka okugendayo nga takuyise, you are not invited. Oba olyani waliwo ebintu bibiri naye ekisingawo kwe kuba nti ottibwa. Oba olyani olina okuttibwa, naye bw'akusiima n'aggololera omuggo gwe awo ng'owonye. Kaka tusabe tusiibe, tusaba n'okusiiba kyakulwanyisa ky'amaanyi mu nzikiriza yaffe.
tusabe tusiibe awo nsobole okuba nga nnaagenda. N'ayambala ebyambalo bye by'obwakabaka, n'ayambala ebyambalo bye by'obwakadurubaale. Kati tusome wadde dakiika zituddukako. Eseza essula 5 bagikuteereyo. Eseza essula 5, Esther chapter 5. Awo lwatuuka ku nnaku olwokusatu, Eseza n'ayambala ebyambalo bye ebyakadurubaale n'ayimirira mu luggya olw'omunda olw'ennyumba ya kabaka okwolekera ennyumba ya kabaka. Kabaka n'atuula ku ntebe ey'obwakabaka mu nnyumba ya kabaka okwolekera omulyango gw'ennyumba. Awo olwatuuka kabaka bwe yalaba Eseza kadurubaale ng'ayimiridde mu luggya, kale n'aganja mu maaso ge. Kabaka n'agololera Eseza omuggo ogwa zaabu ogwali mu mukono gwe. Awo ne Eseza n'asembera n'akoma ku musa gw'omuggo. Awo kabaka n'alyoka amugamba nti oyagala ki kadurubaale Eseza, era kiruwa kye weegayirira? Onookiweebwa ne bwe kinaaba kitundu ky'obwakabaka. Awo Eseza n'ayogera nti kabaka bw'anaasiima, kabaka ne Kamani bajje leero eri embaga gye mufumbidde. Awo kabaka n'ayogera nti mwanguye Kamani kikolebenga Eseza bw'ayogedde. Awo kabaka ne Kamani ne bajja eri embaga Eseza gye yali afumbye. Awo kabaka n'agamba Eseza nga batudde ku mbaga ey'omwenge nti osaba ki era kinaakukolerwa, era weegayirira ki kinaatuukirizibwa ne bwe kinaaba ekitundu ky'obwakabaka. Awo Eseza n'addamu n'ayogera nti kye nsaba era kye neegayirira kye kino, obanga ŋŋanze mu maaso ga kabaka era kabaka bw'anaasiima okumpa kye nsaba n'okutuukiriza kye neegayirira, kabaka ne Kamani bajje eri embaga gye ndibafumbira, era enkya ndikola nga kabaka bw'agambye. Awo Kamani n'afuluma ku lunaku olwo ng'asanyuse era ng'ajjaguzizza mu mwoyo, naye ulira kanziremu. Awo Kamani lwe lw'omwenda, Eseza 5:9. Awo Kamani n'afuluma ku lunaku olwo ng'asanyuse era ng'ajjaguzizza mu mwoyo, naye Kamani bwe yalaba Molodekaayi mu mulyango gwa kabaka nga tayimirira so nga tamusegulira, n'ajjula obusungu eri Molodekaayi. Nakugambye Molodekaayi ye tasinza ebyo, era naye Kamani n'azibiikiriza, n'addayo eka, n'atuma n'aleeta mikwano gye ne Zeresi mukazi we. Awo Kamani n'ababuulira ekitiibwa ky'obugagga bwe. Yali mugagga, ali mu bwakabaka naye mugagga muvundu, yobola ye ali ku ddala lya bwakatikkiro, n'abaana be bwe benkana obungi. Ekitegeeze naye yali muzaazi ddala, abakazi alina bangi wabula si kabaka. N'ebigambo byonna kabaka mwe yamukuliza era mwe yamukuza okusinga abakungu ba kabaka n'abaddu be. Era Kamani n'ayogera nti weewaawo Eseza kadurubaale teyaganya muntu yenna okuyingira mu nnyumba ne kabaka eri embaga gye yali afumbye wabula nze. Ekyo nakyo kitiibwa, okubanga omwami akkiriza ogendo lye ku mmere ye omukyala gy'afumba, n'enkya ampise wamu ne kabaka. Wuliro 13. Naye ebyo byonna tebiriiko kye bingasa. Njagala otegeere how dangerous omutima omubi gubeera. Naye ebyo byonna tebiriiko kye bingasa, byonna nga babyogedde waggulu: obugagga bwe, abaana be, abakyala be, ekitiibwa kyafunye, ne Eseza bw'afumbye amuyise era bazeemu ne bamuyita, n'ayogera bw'ati. Eseza 5:13. Naye ebyo byonna tebiriko kye bingasa,
nga nkyalaba Morodekaayi Omuyudaaya owulira nti kati awalana n'eggwanga kati tribalist yandyogedde ni Morodekaayi kimala naye yayongerezaako erinnya kubanga awalana amawanga naye ebyo byonna tebiriko kye bingasa nga nkyalaba Morodekaayi ng'atuula ku mulyango gwa kabaka awo Zeresi mukazi we n'emikwano gye bonna ne bamugamba nti basimbe ekitindiro obuwanvu bwakyo emikono 50 enkya oyogere ne kabaka okuwanika Morodekaayi okwo kale olyoke oyingire ne kabaka eri embaga ng'osanyuka. Ekigambo ekyo ne kisanyusa Kamani n'asimba ekitindiro. Olunaku olw'enkya tujja kusoma Esther essula y'omukaaga. Olwaleero okandabike nti eno ninga giwumbawumba. Enjawulo y'omutima omubi n'omulungi, ow'omutima omubi ne bw'aba alina ki asigala ali empty. Ekyo njagala okiwandiike. Ngambye eki. Enjawulo y'omutima omubi n'omutima omulungi, ow'omutima omubi ne bw'aba alina ki, ne bw'aba ku kitiibwa ki, ne bw'aba na bugagga ki asigala ali empty. Weewalenga omutima omubi, obutayagaliza, obutayagala bantu, okubeerawo nga olinga agandi mu nsi wandibaddemu wekka nga toyina kalungi koyagaliza balala. Kale omukulu ono ali ku kijjulo, ekijjulo kiwooma nnyo, omwana omuwala ono amanyi okufumba, ate wadde kabaka aba n'ebintu bingi naye yamuziga n'amanyi ekimuwoomera. Kye twakomako ku Lwokutaano, tolina okwambala ng'omukyalo omufumbo, olina okubanga ddala oli mufumbi wagenda kufumba, si bino byakugula mmere ku makubo. Ate olina okumanya tesiti y'abalo. Ono omukazi yalina kapasite okuyita bbaawe emirundi egiwera ne10 nga talina ssente, talina ngoye z'amuwa naye ng'amusuubiza kimu kyokka nti n'enkya ngenda kufumbira. Abakyala mutendeka abakyala so temutendeka abantu batategerekeka. Nabagamba nti balungi era make-up bamwekuba ne baba tabako make-up balungi. Obulungi bubasindika mu bufumbo, obutamanya byakola mu bufumbo bubasindika nga bubazaayo mu maka gye bazaalibwa oba okubasuula ku nguudo. Ng'ekika kyonna twali akwetaaga. Marriage is not about sex alone, not at all, because it's only your husband who wants sex, and after sex he becomes hungry. Ayagala okulya, tomanyi kufumba. Okitegedde. So okwambala okw'omufumbo, okufumba, okumanya balo byayagala byebinyweza amaka. Empisa ennungi, obwegendereza n'obukkakkamu, obutabeera muntu mubaaluufu. Ewaffe basaka bakozesa ekigambo kizibu nnyo. Obutabeera kipapula kya mukazi. Ekipapula ky'omukazi kati nga wano kabaka bwe yagambira nti ne bw'oba oyagala kinunu kya bwakabaka, bano abaagala ebintu ng'ettabbo nga ne mobile money ekuweesa simayiro watya nga bamugambye nti ekitundutundu ky'obwakabaka. Naye yali mukkakkamu ate nga mwegendereza tiyapapira birabo kubanga alina kyaluubirira, alina ekigendererwa. N'okwagala kwe kuli genuine, si kwagala kwa bintu. Basabo ne bannyabo okwagala kuleeta ebintu tebireeta kwagala. Nkiddemu, you can't buy love, but love brings money. Mukama abankuumire. It's a Monday. Kambalekera Molega Salt TV ne program nindira ku Salt FM. Tovaawo naye weebale nnyo okutusabira n'okutusondera ku ssente eza satellite. Ngenda kubeera ku kaweweevu mwaka mulamba ku bigambo by'empeereza. Mukama abawo omukisa. Soul Television, Femunyo.